Alright, mkutu goliko online media zi Uganda. Kwa tutiko kwati nofitamuza. Nisoma sema songa, zibazi kukio mkwa mbati Uganda. Nile Uganda wange, mkuru wange, manjiju wanga kanko, kanka kasado. Msaka wale wa Konka ya lagawa, hini hile mlifana gani? Konka Electronics. Hey. It was a brand from Japan. Yeah. Nga basically ina headquarters in Rwanda. Kati nga tuli trial market. Wanene Uganda? Uganda. Kakati ya lina nyo brand hiyo mbae. Ya gala jitestinga kujiingiza. Uganda. Ina hali bitwe vili durable. Yeah. But nga biji expensive. Nga liye kola? Ya liye kola. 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 Ya TV. Walo TV se tuwala wangeda mina yeye. TV ene vyo ndo paki nenga chibutu. Kati TV ezo. Aba Japani bazikira kuno nyo na ye buya testing akatale. Yeah. Ya testing akatale West Africa. Ni wachi zula ni Rwanda was working better than Uganda. Kwa Uganda flooding akatale in no time. So, nakomo kuteke ilanga ina project ya nene ndana ya kuteko. Tukambe tino ya gina gawa na hamati. The child watched you. Hey. But it was a trial. So yeah. Trial this will be roku bange itam. Wange igani. Yeah. But the company Konka, hiyo chani hiyo mwensie ni zaito lode East Africa. Yes, ok, watu wa wade, Muganda Kanka Peter, Emmanuel Junior. Matugeza kukumatu, tukaya kutambiza ina problem ya majidu wanga, umukulembeze iwencha, kumisonga zunazunezi wazikudo mkwanga ya tuka. Na mba gambe chikamwe, chimwe vini msatu bina, unawenye kukusaro mkulu kwata muonga hao, mkona hao, kumtenje lusiteji, uvira mwao, kwa kuna mazula wa kuskrini, kitu chino, tuwelenga ate umunonyako. Ate ajame mwade nyingi nyo, umuli amada kwa sima ya vaksini kilo usuko, sima ya lugayo, akukoni ya agonya, mkono nyako kusara mkono kwa adoyo. Ya nani ya msitu ya mtuwane kwa mkono uwe? Wabatu naalida yo wa higi, wabatu naalida yo chi? Ze watu gambi. Hafetuli baru wa lusewa. Chibude wani ni lusewa. Wangambi ya ona. Sala ungo tujia kubanga kumusara. Ok, buza kubantu. Dejo huli desibu. Mbalamu siza uwe naji mwanga lila mguanga Uganda. Naba nafa wali mtara wa mayanja. Beba za kaba ugiro limi Uganda. Atenga mufayo nyo kuteleza mensi ya mwe. Yenze wa mwabuli jo. Saro Kanka Kapita ni yanze njira ni simi kubanga chazibwa kumukutu kuno online medias. Yeah. Kakati mbakabi hake namba na kuwa ida kubali mguanga Uganda. Poku bila mna Uganda mulimo ate munena watoe matosa sulwa. Yeah. Tekuli ya alawense okujia kukubona akona. Kakati kwa sobodo kubila mu Uganda nojifunina mkoko mireme. Nisako kaka senti finasi wetuli. Habalabachi alibu binyo. Na hile chichasi nzo ukuru kwe mbanda tuka teme kono na ama gizi. Brain cells zikatonda ze ya kuwa. Zikati obirengo in HPR. Choteka mkwango. Kuzibu tufuna mtu kwa hii yawa in HPR. Hata batasi gansi gabalinza makumbula. Babu kabubu seri mbu polise. Polise. Yeah. Niba kuteka keteka uruichi ntuku chenjini chokozechi. Chewe iliza. Nimu eba kukaza na kuhia. Na kukesa rucha. Kwa hiyo Uganda kubwa mwa mungu limulamu. Yeah. Nimu kukesa rukozechi. Rucha gaga mungu ya mtamivu. Mungu ya mtamivu. Uliwa danga atamida gama ngeira jiria. Mungu kwa kwa gama narunda ngeeno mpamaji. Gama mungu ya mtamivu. Uliwe mungu ya lakuma we subira kufa. Ulikasera. So mbeba za nyo, ila nitu ya azisa nyo mwena watade mwaka sendi. Na hii space HR kuko online media. Muso ulo kongene muku wa kumasimu wa gumula bago. Muso ulo kuwa gira emiri mwona imiri ya zikiba kore. Bagami neka na mtifeke luso sura. Uwe yowe ya kwa kuna angachi. Chigi ntino business hiyo. CF. Ate advertisement ya wana business ya kwa lopabuli. Yeah. Ya shifting okuva mu advertisement yenga deri. Tinakuzi na abantu bachama ga maganyo kupanda bwe mutimba ku makubo. Yeah, kesi si kugamba tokirizi bwe kuba ne fanyo kutimba bichi. Bipande. Billboard business ngo ba advertising ya kanene zili very expensive. Yeah. At the easiest way to start a business or so lokula ba returns at a small cost. Kwe kubanga okola kana omuntu nga instant ila afuna abalabi nawe no balabi ekirango kyo kyalabidwa abantu bwe bati enjana kizaako n'olulala wabula ne byo kubo yoro tali shuwa nti n'obaza mubaza nti abantu abadda obombolodi abatere mu kasonda toli serious atu ene litani zokuja konga corporate company ngeri yao nayo ina policies z'abantu abatali modern. So advertisement ye online na online media ejja kukolera byo kusinga ebye bilala byo mbera mu meeting byo boko sasa kitandi kireko returns zili instant atenga zili tangible zilaga ko
osobola okuzira bakomba kubiriza mwongere okutuwagira. Okay, batongeza kawo mmanyi TV enaku zino tutuwalide nyama TV nayo okimanyi. TV zingi ereja zizigira mugaya kanaka gata. Minimum broadcast salary. Oliyo omuyayi nagenda nakuwa TV nage TV yeso yenaamenu. Notekayo ekirango kyo otaweewade n'omuntu akubira. Tuyina kampuni ezikola data ezimayininga data ezikunganya data ku TV ezisinga obulabi era Ipsos kampani ereeta omuntu eyayagadde okugenda n'ereeta alipoota ya TV esinga obulabi. Kakati otunda misubbaawa ng'oyagala kulanga misubbaawa gyo Ipsos nebwekuleetera alipoota nga abantu balaba TV bameka bakozesa ebiki emisubbaawa. You must target a marketing omanye nti yes Ipsos enetede TV bagiraba bangi bagiraba bangi naye kwekuli target market yo. Omuntu atunda emisubbaawa ate si yomu atunda emiyini gy'enkumbi tebafaanagana kubanga ekimu ku kyo kimu kikolebwa misana ekirala kikolebwa ddi kino kati mwena bawa data eki yomu naye wanasobola okweselekitingira ate obeera inichaji nti osobola n'okubira nti esokola n'omugamba mundeetereyo ku topic weight yeetunda ekintu kyayo ali kati nga yeutesokola asimbula mbalaasi gwe ng'okola ki ng'ofuna bantu so alipoota ezemusiga okwesibako ez'ebibalo nabo banyini makampuni abo babaagalako akasente tasobola kuwa lipoota ekumala mu maanyi tasobola gikuwa ekumala mu maanyi nti ate tolange of course wamubuulidde nti target yange yakulabawo eyinza kuteeka kirango kyange yakulaga data eyalaba ng'alaba mawulire ayagala ennyimba zekkanisa ayagalako biki tomanya baani batagetinga kintu kiso mubeere babuufu kubanga ffe tuludde nnyo mu TV tubawa amagezi newankubadde puroguramu eno mukulembeze w'enkyabeera nnyo ku specifically kusogezi mu abantu naye ate tosobola kubeerawo nga toli muwebera report says zibagowa muzongerezeko obuwufu mutegere n'ekitambula mu nsi kuba ensi tetambula ng'edda mabega ensonga zikubaganyatezitakwadozasatu nganya naye nga ndowooza emu egyokubende ne kuzo tulinamu speaker abamuganya otadda mugenda London saako ne Dubai obubbi bw'amabaati bwe bamuleetedde akabasa tulinawo okubala abasimayo beewo bakubaze oba ebikozesebwa bitono tulinawo olutalo kati sematalo olwaluguddewo olunaku olweggulo nub kati batandisiga tekulaga side side ya mpuuga yaviryo ddala yo neraga side side ya beedi balekana naye awanda muliro nebogweni naye nabeeri nazekakalino linakutonotono byabaddewo side zeebweno nga baziika business man yafiira bungereza omwami oyo ajamujukira erinnya mu maaso njakusaba muganda wange ono mukodomi wo agezeeko okunnoonyeza erinnya ly'omusajja oyo eyafiira ebungereza gwe bakomezaawo okuziika olutalo luliwo mpuuga kazinga muzadire kano ka audio okawulire ekyabaddeyo then tutandikirawo musho yaffe omukulembeze ow'enkya semeseza mune ngekiki bazanya ebyobufuzi emyaka musanvu emyaka musanvu ate tugwaini mugogera bwe yagambye nti akoze kyamaanyi nyo okulaba nti nno ayamba mpuuga olwokubanga ali agudde ng'ali mu deep block n'amuyamba okuwa ekifo kya parliamentary commissioner n'amuwa ekya vice president mu Buganda saako n'olubuto oluvuganya gavumenti tutandikira kanyongere mbabuuzeeko mbeera ebibateganye sijja kuvwetoolola nnyo
Bible yegamba kagambeje ndi omusiru siru wakutemmere tajukira nakulwanja ezizino dawa choyogeze zigambe kiri mu Bible anti ludawa musiru siru omusiru siru eh wakutemmere eh tajukira yo nakulwaji lwanja lwanja lwaji omuganda nagira wolugendo ndi omukutogumu kale sija dumalayo nga bwe luli mu byaddala dumalayo ne bulo woze sembwa eh ndi enjate jakulya omukutogumu bulo woze sembwa ndi enjate gena kudamu kulya ne ti bible yoroza omuganda roza ita aba bantu lwaki yageza kumbwa yali abala yali bali we bali eh o a aha rugere runuza nalweto ruva nyuma kakati waliwo abasajja abasirusiru babiri nga bazaalibwa lwengo waliwo abasajja abasirusiru babiri nga bazaalibwa lwengo ekigambo ekyo oli ayinza okiwulira n'agamba kinaye gwe ojja walibati kugamba ojja wa freedom evuma abakulembeze ekyo kyekigambo ky'amagezi amatono ekitandikirwako mu Buganda singa mbadde nkozeseza ebigambo bino baligambye envuma mu Buganda mulimu gwe bayita omutooletoole mulimu gwe bayita omufungulandiga mulimu gwe bayita omumbatuutu mulimu kye bayita kansoke ekomekwabo kati bebasirwe nnyo okutuuka ku butategeera naye bwogaa nti omuntu eriyo omusajja omusirusiru oba abasajja abasirusiru yeddaala eritandikibwako oba okyalinawo gaabo eyokuddamu okutegeera naye omuntu bwakozesa biri ebisembayo waliwo kye bayita ekigwagwa ekigwagwa nabyo ebigambo ebyo byonna package sibikozeseza wabula nkozeseza kiri ekikola ki ekitandikirwako ekibiina kya NUP kyafuuka muyolerero kyaleeta abasajja abatatya bakama baabwe mpulidde abo ng'omusajja omu agamba mbu ogambye agambye atya simusala ebigambo mukavu mbu yayigiriza oli ebyonfuza emyaka ebyo siba wakati kati ze kakutegeeza ssebu ekisooka nyongera okubategeeza nti ze kaaka kapita mutabani wa ssenkulu e Masaka mamange enamira alieti dayana banzaala actually banzaala bukeeri mu ddwaliro lye bukeeri kitange n'azimba erwanunda ng'oyita mu kitengeesa ku nsalo y'emizinga eyo gye mmanyi gye nazaalibwa jjajja wange yakafa omunyendo na bukeera ewaka bakulira bulando nga saawa eno ne bishopu ow'e Masaka Zeverias Jjumba y'omu ku bakulu baffe bajjajjaffe abaazannyanga ne bajjajjaffe e Masaka kakati ebyo bigambo mbyogedde kutegeeza Mathias Mpuuga nti is not a Catholic more than me si mukatuliki nnyo kwenkanankana nti ffe tulina n'olulandira mu bishopu ye yonna gye yali azungira gye yasomera nze basomera mu kigo kye Naluzaali kiyina emyaka 10 era kigenda kuza emyaka 25 mu mwaka gwa 2025 eyo gyennajja ensibuko y'okutegeera bannamasaka kamutandikire ku kino ekigambo abasajja abasirusiru babiri bayibuli eboogerako bayibuli eboogerako omusajja omujjukira eyagenda ku lugendo n'ateresa talanta ze naziteresa abantu ab'enjawulo namuga gwe nkuteresezza talanta bweziti nawe nkuteresezza bwezi nawe nkuteresezza meka bweziti bwe yakomawo okuva mu lugendo ng'awangaddeyo omu n'agamba bamaya kasajja ako nkamanyi kasajja kakambwe kasajja kazibu kanteresezza talanta zange zino kati kasikalanta zaako zino kanzitwale nziziike akasajja bwe kali komawote kalimbuuza ki talanta zaako nga sikola ki omanyi akasajja ako nkamanyi kayomba nnyo tekagambwako beŋŋamba be basirusiru abaali mu Bayibuli omusajja bwagenda newabaawo omujakujaku omu n'agamba nti aa musajja kanteresezza emaali ye talanta boogera ku byabugagga zaali sente z'ebiseera ebyo kanteresezza emaali ye kanjitwale njizaze muwanaddira nga nnyina ezize nzimuddize
nganami mkoze mwama chi amagoba amagoba atenu tisijia kuruisa yunga marakola chi akoma unga wito usajia kaya wakuita akakuhuza atina hibwe na kutiti sebi yange vitu wati yaaate mkama wange na kutagira odo yomba lemi enje vitu kamuchi mnyunga taranta zongi nawe na zizika kanzige yokole chi nzikuwe nzikuwe kwata buli omuna agira taranta ze mwari mwomu kwa omuna agamba kwa ya soko gambe ito kati mwari mwomu sajyo mgezigezi naga mkama wange taranta ze wakola chi ze wampa na soko lukuzoza amu na soko lukukola chi lukuzoza amu lukuzoza amu ezizo zizi no na amba kubake na kula gariwa gaga akasera kuota wa denchi mani buru unjo mkaga unote wakuko la kukozi ngato za azamu ilangu utabade ngato kula njinama guba gaga na agamba kari mwaba siru siru gana abana babi naka nendizuno nazibajia kula gazo na mziwariwa mziwari uwebwafe chigamba cha Bible ya chigamba chigamba chitia nga chigamba nti naka tono kariko akatono kariko jibu hako nakawebwarina chinaka tono kusigaza niyama na wasajia baso machi bwabu za mathayasi mpuga ya somo neka mpale banga ya mazari ya somo achi loyo haa ya fuma kwa soma ka diploma mati kati chila vika ya bula kabuli ya is a teacher hey. Katugende kubanze nina BA nina a bachelor of arts in education BA education ye makerere ame media in geography and mind and economics inga mpuga ye njini biya soma fedatu watu la mkilasi yemu kamutu wale wali mkalichu la mimasaka watu asome mkusomesa batu gamba nti omuntu yena bogendo kusomesa abira tumuita tabula lasa tabula lasa kigambo kya lati kitegeza empty black board omwana yenawe wamukuwa omusomese kitwale nti talina kyakola ki kyamanyi omutandika empola mbola bw'omutandika mpola mpola mukusomesa tamu kati ngabwe abantu bwe bali mu mugundi mu mu holiday buno obudde bw'abasomesa ku preparinga kye bayita scheme of work toko na ku scheme of work kukupulaninga byonna akola mu myaka giri ogenda ne ku nengu ogenda okuyimbira kirasi nokola kye bayita lesoni pulani lesoni pulani si gamba nti tewasoma wabula weteekateeka okwogera ebigambo eri abantu abatalina kye bamanyi ku byogenda kusomesa ne bamaliriza nga tewafuna first grade naye ng'okoza abaana balina ki first grade kakati mu byobufuzi mpuga tabula lasa mpuga izane mpute blackboard erindirira omulindirizi omununuzi agiwandiikeko ng'ate omununuzi alina kuba munnamasaka obwo obusajja abwe okutabula lasa zaabo abuwandiikeko entegera y'ebyobuki ebyobufuzi mu administration ez'amasomero nga njogera n'empuuga saagala abantu bagambe nti oba njogera nesoogera na wakatale njogera ne teacher mu administration ez'amasomero tukkiriza hierarchy of leadership eva ku director head teacher deputy dosi dean of studies mpaka kwa ordinary teacher like political parties like political parties schools and their structure like schools political parties have a structure you must have respect for the boss mfunga tukulile ye masomero gyasomesa bamuyisa batya bwe yali akulembera anita amongo nga bakyasomesa nga ye mukama wanita amongo now who is the boss kale tabama katonda bwavaala kyavaala babasirusiru n'abawa ebibonerezo gwe yali mukama woli kati ono yani yemukamawo naye tekyeyawunyisa ababiri abo nga bwe baali abasomesa eneeyisa yaabwe mu kusomesa bajja ne mu byobufuzi gwe njagala okugoberera history y'abantu abo bameka balabiri check anita amongo and her performance politically and check his her ex-boss mpuuga bo babiri abo ne sente tebaawukaŋŋana kakati no kyeva ntandikira wano okubategeeza agatatya mukama waago tebawangaala Bobi Wine yayimba oluyimba Bada n'asaawo n'ekirabo n'atugamba nti Bada yali abbreviation ng'etegeeza Bobi Wine against disrespective acts
We knew His Excellency Bobi Wine, and some of us in the Chitanga yakula yampa room we wafe ku kisenge. Ngira nyine kisenge cyane. Nani natimba kayenda yani ya Bobi Wine. Mu kisenge cy'abantu waliranga ibintu bibiri. Naberanga n'ekifana n'icyo muzambi w'umupira, umusaho South Africa yitwa nga Makasi. Nembera n'ekifana n'icyo musajja waita Michael Owen. Nembera n'ekarena ya Bobi Wine. Ne kadi ya Christmas ya Muhozi. Ewa feza janga yu. Izo zimani za awe nizwa. Nihina nze jagala nyo mwana wa mkulemeze kwa itani. Muhozi. Yeah. Elanga nze wange mchisengeli yeso kwa kutimba bie vitu bisatu. Nga jagala nye motuka ya Bobi Wine. Esikari ya inalina jitimba mchisenge janga. Agende wanga uze nyabo nami. Amuhozi. Kakati statement. Amugamba agama ndi muna. Ata awakanya ndi muna Masaka. Njagala mbuli ni ligambi. Chiva cha uswavu nyo. Omusajja nga bayogedde nti yakwagaliza si musango. Actually nze ndowooza Bobi Wine yeetaaga bw'abali yalina bammenta abamuyigiriza ebyobufuzi kyaka baamuvaako. Bobi Wine yeetaaga abantu abaali bamuyingiza mu byobufuzi n'omushepinga baddemu bamukwateko. Bobi Wine talina yadde w'asobola kuddamu basajja abo. Nakumulidde n'agamba nti mbuga sikulinaako buzibu. Bobi Wine ekigambo kifu. Mbuga tumulinako obuzibu. Bobi agala okutegeera amanyi Bobi Wine galina yagatandikira mu kintu people power. We are the people. Mpozi nga tebasoma luzungu omu bamuyita person. Kyegeza simanyi gambo ntu ki the people. Yeah. And who are the people? Let's talk about Masaka. We are the Masaka people. We are the Masaka people. Now, on behalf of the Masaka people, tuino obuzibu n'empuuga. Bobi Wine tamunyako kuba wegomba. Eyo wegomba. Fale Masaka, tulina obuzibu ku munyazi gwe bayitani mpuuga. The question is, nga tuli banaku, nga tuli baavu, lwaki wabba ssente? Answer that, we proceed. Toyogera ku bisiraka, toyogera ku ki, toyogera ku ki. Masaka nga bwe gambye nakulira mu kigo. Twalina etteeka nga tetudda mu muntu mukulu ng'era e Masaka ku kasozi k'ebuwanga ng'ogenda bayita Kamwozi walina akasozi nga ffe wakati wakatuuma Ndunduli. Ndunduli nga kanene kitaffe nga yatuwa etteeka bw'osanga omusajja ng'asindika eggaali ku Ndunduli olina ogimuggyako n'ogimusindikirako mpaka lw'okola kiki. Naye teyali galanti nti bw'omala omutuusa ate alina okutwalako. Ngolina musindikira eggaali ate n'agivuga ng'ate gw'omwebaziza nti muzeeyi weebali nnyo okunzikiriza nkusindikire kuki ku gaali yo. Twabikolanga kabali omusajja butalina mpiso bunneebuuza baasomera wa mwavaawa ewatuufu ne mu bwakabaka bwa Buganda essaza ly'e Masaka mukuva mwedda Pookino yakwasibwa ekitiibwa eky'okubeera nga yagenda okumba empisa mu bwakabaka bwaki bwa Buganda mu ndagaano ezigatta Buganda Masaka ku Buganda kubanga bwali bwakabaka obwetongodde nga kabaka afa ayitibwa Pookino nga tayitibwa kabaka ngayitibwa Pookino ng'e Masaka waliyo olulimi kyovola emimi ezo bbiri ŋŋanda naye zaawukana nga waliyo olulimi lwe bayita olupooti. Uganda we Masaka baluyita report tata ebigambo bikola ki bwe tumala okujja ku Buganda nga tubamanyi okugatta Obuganda bundles that made a kingdom which was a very great kingdom in Africa. Twakwasibwa nti ab'e Masaka mulina task okukuuma enji empisa kaakati oba mpuuga baavaawo oba ebamye bagamba bajja baabo bawaya bayinza okubasibazaale baayo tetukimunyenyeza kubanga bwe twali tusoma SSD mpuuga kamutegeezebwa mulimu ekibuuzo bakibuuza ne mu PLE where did the Baganda originate here they originated from Cameroon mbwa Baganda baavaawo Cameroon mpuuga sounds to have come from Comoros. Njenga okukakasa teriyo musajja bwe nakalabye mu generation yaffe batalina mpisa nga basajja abaabo mulimu dokita w'embuzi dokita w'ebisolo
Nozo limi lwabaliwa. Ne simanyani Matthias Mpu. Njaka lukwate geza basajia bakulu. You are nothing without the people. Soko kawuli ye. Mwela gani. Ulda mwela jajao. Ulda mwela. Kakati, hey. Kangenye wali, Matasi Mpuga, Bularanga andaba, nsaba afune peyi yoro papula. Tugenye maso. Matasi Mpuga, sawa saja kabaka wa kabaka wa Uganda, mwendeze wa fefe na simbo weka. Ya. Yeah. Betuwa tulowoza kubantu wa beyoza, kontino bachitaro, mwoli. Nitu inacho uli mwendeze. Iyo, msaji wa very young boy. Msaji wa kabaka wa Uganda. Msaji wa kabaka wa Uganda. Kopi, si wa kabaka. The kingdom belongs to the peasants. Yeah. It does not belong to the king, neither does it belong to the princesses and priests of the kingdom. That is the royal clan. Yeah. Royal clan is a royal clan, but it's not all of the clans. Ebikendi mbya kabaka wa Buganda atanu mwendo atanu mwomukaga. Boya lake chimwezi abalangira Buganda bate buweddeyo. Njagala kumujukiza nga ne Ssekabaka yatani Obuganda buno bwagira Ssekabaka mu kintu. Bwe yabula ku Bwakabaka emyaka 27 n'abulira mu kibira. Okwava ensonga enzogera nti no yabulirira mu kibira. Obwakabaka bwasigalawo abulirira lwali kolaki? Lwalirira. Era bwe wava kibera yali yateekebwa 18 ne bwayo ekibera ameze Obuganda. Buganda was here without a king. For 27 years. Buganda as Obuganda bwaba kopi. Wali we emyaka 27 nga tumuyina ani? Kabaka. That should click in Mpuga's head that the king is our supreme leader. He is a leader. Na ye Muganda ngaba gana nga tanda vila mulangida. Yeah. Echi mtutesa kono kumubanja. Obuganda tebuke na ule tibuina chi kabaka. Leader. Ena kabaka atu uzibwa ni mikolo ni mkole kwa kongo ono tanda mulida mchivira. Nga bacha mwada mechi nyome mikolo ni tukola kachi kukaba. Akabaka yoke katu uzibwe nomu vile guno gusigade kutekewe walala. Bwana Mpuga nsabo kutegeza. Yeah. Njubwa kabaka bolo oza ati mwabu oo ni ngabu na bedi wani kadebano. Bwafi wakopi sigwa mwe. Ni wakumadema mwuriba kulendeza, atema mwuriba kulendeza ya government ya wakati. Atika kutegeza, tena yo Muganda alikiriza tino kulendeze wa bulina president. Ya baba Ganda wakiriza mukabaka. Batu wakiriza mwia wa president, ya atuwa mwurile kati. Buli Muganda ina wali, kukulendeze wa mani mwuri yao. Nazaba kumukama katonda, era kabaka bamwita kisikirize chani. Chaka chanda. Therefore, binebya mwe bimuli mwe bimuli kutufugira mu byali abazungu bye basikira wano mu gwenkaga mwe bibi Buganda yaliwo mu okuvala ku mu kumwe nakaga mwe bibi. The king the was here, the king was here. Era nga Bible we chogera kasta wali jja kabaka atamanyani. Obuganda kikola ki? Sagala ni kirambulule nnyo. In the first place, ebyo kulendeze kwa guno kwa government bya kajja bipya. You cannot lecture Baganda about leadership. Because nature institution je bali mu ngeyo kwa president. Tujimaminga institution ye mpande yatuwamba ko hizo wafe. Tujikiriza mu amanyi ga mmundu singate badde mmundu singa abantu bakiriza mu kabaka. Eh kati kikutegeeza. Ebyo ogerera na Baganda tebabikiriza mu. They believe in okulendeza obwenzikira na mabuka mu bika byabwe. Tibuli muntu akuza omwana we ngakimanyi nti omwana we omuwala singa alifumbirwa ku mulangira omulangira n'ali entebe buli Muganda aba n'essuubi nti olunaku lumwajja kutuula ku ntebe. Si mu abaka owuninga ebifo. Kakati ekisooka nga weefuula nnannyini Buganda sebe okubuulira obwakabaka si bwakabaka ye kennyini yakuwa ekifo obwakabaka bwabakopi. Mu byeddala ddala abataka abakulu b'ebika be bakkirizibwa n'okujja obuyinza mweno babuteeka ewantu ebati ewalala. So bwesibe nnyo ku kabaka ngaamutegeere nnyo fe abakopi tukusekerera abange obwakabaka bwaffe abuuza muyimiramu kya mwengamumwenyalagira katikkiroatona katikkiro aliko asala nakkuba miggo kale ebyagere ebyekizibu wuizi katikkiro liyale wuizi Charles Peter Mayiga bwabanga agamba Mayiga mukatiriki kakubatuleba saka nga bagenda okubba amataka atutegeeze bulungi nnyo kubanga ffe tubimanyi tatujjako wayo
Oyo musajja tatujja kuwaya. Ekifuula kabaka okuba nti kabaka wa 36 kyeki. Ono aliko wa 36 kyeki mufuula wa 36. Nti abalala baafa. Kintu bwe yavaawo, wajja bamwanga baani, Buganda yavaawo. Ne bamayiga bajja kugenda, Buganda ekole ki? Esigalewo. The only difference is nti bagirese Kyangaala. Bajirese Kyangaala ku kimu kibbiddwa ne bakitwala gye balina okukola ki? Bayawudeyawude ne basplitinga kati buli muntu eyalina amasaza agegatta ku Buganda. Awulira ng'amakooyi ayagala kwekutula. That is the reign of Mayiga. Abantu abaasobola okugatta Obuganda ku bika ebyasangibwawo ebisatu balyoke bakkaanye gundi mu lugero lw'atamanyi bulungi nnyo olwa kintu lwe yajjako Bemba Musota omutwe. Kyekyagisako Bemba Musota omutwe agende mu byenno n'abuuze yali kabaka wa mawaggali. Ng'agamba Bemba Musota mba Bemba ngomba kyekyamutumya Bemba. Nze nkubuulira. Abakulembeze abamawaggali bamaliriza batya ne Bemba omuntu ogwakola ki? Gwavaako. Abakulembeze abaki? Abamawaggali. Kati ono ku Katikkiro Mayiga aliko namu abajonga abalaata ng'Abaganda bamugamba nti ffe Abaganda balinamu akasente ebeesobola. Tubuulire kabaka gyali tukole ki? Tugendeyo kimu bibiri mbuga kyafulumya mumuvuma Katikkiro tetumuvuma nvume we tulimukwatirako ne kiva kutujja zimu kuba. Omugole ganga amanja kabaka we tumugulira Mayiga. Tumugulira Mayiga. Wali okuliddeko omuganda waawa ne bwabeera pulezidenti kiribwa ne bwaba yali obote ne bwaba yali obote kwe bagamba abaganda kwe bakyasiza obutayagala yajjawo obwakabaka njagala ojjukire nti n'obote nga bamutwala mu lubiri lwe bamunaanika okufukamira bamuwa obukulembeze yafukamira wani yafukamira mu lugimu kika kyabamayiga yafukamira wa n'obote kenyini yajjawo oluganda yasooka kufukamira kitegeeza yali amanyi impact ne buganda kyekola ki kyezitowa kakati obusajja obwo bubiri bujja ne buva ku mulamwa mufeefe tubaina obayigiriza kuwayo gentleman kuwayoi ono omulenzi omulaba ajja neyesimuzitubitokinforasi kakati walaba nyendo omukungwe kakulembera akasajja ako singa akawa oyo musajja gwolaba golaba awera gola akasajja ako kawera kakati kanyendo omukungwe kalina singa tumuwaako ekitundu nti yakulira kuleeta Masaka singa Masaka ebadeko nsumu constituency emu fefe tumanye ebyobuvuzi mu Masaka we know our state kati number b bamafaasi embuga they seem to be locked in the past bagamba mbu waliwo bananyini Masaka be baani mbu waliwo bananyini Masaka baali bananyini Masaka kati nkutegeezeeko omusajjaulize mukalu otegeere bananyini Masaka ogenda kukitegeera bucyoga kalulumbuuga ng'okalondesa abaana b'essomero mpuugawa pulezidenti bwaki agende mujema oba mudinoanayo tasobola kulya ayagala kuwa pulezidenti bwaki agendaenkuwabyogeddeakenya omusajja oyo ng'aba ayagala okutegeera kye bayita abantu be Masaka wamu kyenjagala kyembalinyayo okugamba abasajja bano babiri they seem to suggest that Masaka eyina bannyiniyo buli baboogera bakugamba Masaka eyina baki bannyiniyo leka nkubulire bannyiniyo yeboogeraku bannyiniyo beboogerako boogera ku Catholic Church nti chaki y'abakatoliki e Masaka omuntu gwesongako engalo bwati yali eki yali entebe kakati kankutegeeze status quo yakyukamu Bobi Wine gwasongako engalo yali entebe kyaki tekye tetukyagibala abantu be Masaka balaba edduka Bobi Wine gwanasongako bwati ki mu byobufuzi bya Uganda birimu abasajja abo babiri abo bo kigenda kututwalira ebbanga nga be basala Bazikola ng'oteekamu baba mu ndowooza. Ndowooza nga bwe bakakimanyi.
Na kanisa ya wakatuliki ewatuula omukulembeze waffe owokuntiko aitibwa Bishop Severias Jumba ambuga baategese ne banne bamutegedde akabaka akokwebaza ekyali mikwano kye okusobola okuba tino yajja kisimatukembuga abantu mwenna nti mpuuga bwateeka akabaga ku kanisa ya bakatuliki tubakube emiggo bakomewe Kampala nga tebatambula. Kakati njagala polisi ya Masaka ekitegeere tizaga endo okulira abagenda okubakuba emiggo singa Abedi Bwanika n'embuuga batwala ejogojogo lyabwe n'obunyazi bwabwe ne baagala babugatte mu ddiini yaffe n'abajulizi baafiiririra ki eddiini kyokola babayita abaki abajulizi the Uganda Martyrs. Njagala otegeere nti Petero nga nze Peter yali atambula ne Yesu ku saawa esemba Yesu yamugamba ojja kunegaana emeka emirundi esatu embeera embi bwetuuka obusajja bwebuto naye bwabadde butambula nammwe bukwegaana esatu ne mu Bayibuli kyalimu kakati muno katuluki yenna atambula n'embuuga ne Abedi omulokole omufere ayingidde mu bukatuliki okuyingiza ebyekifere kubanga ekkanisa ye yagwamu bibbo binene. Yateka ekkanisa yibuuza yagwetya Abedi Bwanika omulokole omufere omusawo w'ebisolo atajjanjabanga na ku nkoko obulira he's a total failure in mu firundi yewe yasoma eyaveedi atuweyo faamu emu ye nga Dokita Abedi omuli obumyuki kumi obubadde successful wa bukugu bwe embuzi mwazimujjako embuzi yali project yakubba sente ne bamwetaka eryobwe ne bamala ditunda n'awanga olutobazi polisi nemunonye mutwale speed neyekweka ku border e Tanzania yekweka ku border e Tanzania nga bamunonya land degree de chikakati Dr. Werisolo atuka tu kubala tamanya na mulungi bwaki ugendo nonye mu history ya Abedi Bwanika wabali nachi yako zokuja ko ku border tobazi what is his achievement
kakati we mwole etuwa mwole kolo mfe ne mungu wani kakukanisa ya fe ni mchitoku e walifaza angobia we nyini nyini yao e wali elitu ya febe tuloza fa wakati uichive masaka nti ata ule wakendo kuteka kakabaka kakabaka kaselebulati ingati e miyaka tanga nini ya mazembufe no ya mazembufe ya kumalesi nini yaani what is this achievement akena celebrate nati mpu mpuga alomteke daka waka kana me masaka babu nyoza ayoza okuba nti no avuluse mu yenzi uno yado mguno muyada mu ene ne yokumo yako ngakanisha kati atambe ya kulunga chance atumuyinde ebitano nga biweddeo kashire kebitano bacha abili yako yeye omanyi omuganda wawa mzibu bakenda kamulambuga atafuke mu kaboxa sangeta.